gavumenti yaakuno erabudde bannayuganda abali mu nsi eya ssudaani obuteeyingiza mu nsonga ez''obukulembeze bw'ensi eyo obwawambiddwa abajaasi abantu ne batanula okwekalakaasa ngaebbeeri eribuuse mu kaleega minisita omubeezi avunaanyizibwa ku nsonga z'ensi endala henry okeroolyemu ategezza ategeza cyabasa kyabasa mujugumiza ggwanga teyaddengaamage ga wambye obuyinza e sudaani naye bannayuganda bawangaalira e sudaani basaanye basigale nga bakakkamu nga bakola mirimu gyabwe nga gavumenti bwe yeetegereze embeera eddako simply because it's a coup, because there's jobs there, there were businesses there. If they if they flee and come to Uganda, who'll feed their families. They said to rather stay in Afghanistan and wait and continue making money and business rather than coming to Uganda where they're unemployed. minisita onolokerero ly emu agambye nti wabula tebannafuna amawulire gonna agalaga nti waliwo munnayuganda yenna eyeetaaga okununulibwa ng'ali mu buwamba sudaani mu mbeera eno eyazze mu ngeri eyaamannyangwa nga lumonde w'omu kibanja They should not participate in the demonstrations. They don't just do, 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 do participate in anything and the government. If they're doing their businesses, they should continue doing their businesses quietly. If they are engage in, in any, any form of work, they should work quietly. They should not draw attention to themselves. So it's not, it's not Uganda no rush to come back to Uganda, where they've got jobs and businesses there, unless their lives are threatened. omuliro ogutannategeerekeka kwe guvudde gusaanyizzaawo ennyumba z'abantu eziwerako erubo wa mu makindi esse abagabo mukira ekikeesezza olunaku olwaleero ng'ensibuko yaagwo ekyali mateerero nti enkoko yange ebiika mu kyalo ekifaawa kutta omuliro guno kimanyiddwa nga yoga mw esseguku ng'omuliro guno gutandisa essaawa nga 1mi mukira ekikeesezza olwaleero ng'abantu beebase bali mu mbeera yabalubuuliza ambazzi nga luli ku muddo lugaaya abakulembeze n'abatuuze bagamba nti omuliro guno bwe gutandise buli omu abadde adduka kutaasa bulamu bwe ng'obuyumba obusinga mu kifo kino eky'enzigo tta bwonna buweddewo nga wabadde ennyumba z'abantu wafuuse kibangirizi iburahimu sekandi helositi kansela ow'omu luka gw'e seguku olunaku lwaleero tufunye enkikwe omuliro ogukutte erubowa waggulu nga kokuliraana ku qwality naye ng'abantu bafiiriddwa ebintu byabwe bingi nnyo emmaali y'abantu yonna efudde eweddewo omubaka akiikirira makindi essaabagabo mu ssetteese z' owa uganda david serukenya atuuse mu kifo awagudde enjego eno era awanjagidde be kikwatako bayambe abantu abakoseddwa baleme kubatunuulira kyamuli nga ssalambwa lya nsenke ng'ennyumba zambaawo zonna ziweddewo akatundu bakayita yoga konna kaweddewo naye kye tusaba ekisooka batuyambeko abantu bafune be batandikira abadizasita batuyambeko kukyokulya n'awokwebaka ekyokubiri kbumbubadde bizinensi basula mu bubaala bwabwe we bakolera we bayiyiza abantu bali ku ziro abazinnyamwoto batuuse mu kifo kino ne batandika okunoonyereza ku kivuddeko omuliro guno era sa abazinyamoto josefu mugisa agambye nti batyanoonya lipoota ekwata ku muliro guno minisituli ey'ebigwate biraze esobeddwa egamba nti bannauganda abeetaaga okuyambibwa olw'ebibamba n'ebigwate biraze abatwala okusaba kwabwe eri minisitule eno okubadduukirira nti bayitiridde obungi ng'obusobozi bw'okubayamba erina butono nnyo mu kiseera kino minisite omubeezi ow'ebigwate ebiraze ester anyakuuni agamba nti kaakano minisitule ye yasazeewo nti obuyambi bwonna obuliwo butwalibwe mu bitundu ebyasooka okusaba okuyambibwa yadde nga waliwo ebirala ebyatuuse ku bibambulira ngamba ng'ekyesiiga emasaka nga nabye byetaaga obuyambi The catastrophes of the disaster started way back in April. So, right now, the, the little relief items we are giving, we are beginning from the first people who requested. So, those ones we just requested of, of the other day, we will have to wait and we we'll first finish the first lot because we, have, we made a distribution schedule which is ongoing right now. olunaku lw'eggula amaka agasukka mu 1mi e20 mu ggombola yo ekyesiiga mu disitulikiti ey'emasaka gaasaanyiziddwawo kibuyagan era ddu nga byasse ebisolo ne bisaanyawo ennimiro n'okusuula ennyumba ez'abantu abali eyo mu 1umi nga bano baalekeddwa tebalinaweebegekaluba omubaka omukyalo owa disitulikiti y'e masaka joani namutaawe yawandiikidde minisitula ey'ebigwa tebiraze ng'asaba obuyambi obw'okudduukirira abantu bano wabula minisita anyakuni agambye nti mu kiseera kino obuyambi obuliwo butono ddala naye ng'okusaba kuno bajja kutunula gye bujya eby'okwerinda byongedde okunywezebwa mu paaka za baasi ez'enjawulo mu kampala nga kivudde ku bunkenke obwaleeteddwawo ekiteberezebwa okubeera bomu ekyatulikidde mu baasi eya swifuti ne kikuba abantu omu n'afiirawo omusasi waffe shialiifulukenge y'alina ebikirawoka era olunaku olwalero bunkenke bwennyini ku miryango gyonna egiyingira baasi paaka ezitali zimu mu kibuga ky'eggwanga ekikulu kampala nga buli muntuayingira baasi paaka wb egiwerak mu kisenyi basipaaka wano buli muntu ayingira kebere emotoka tekkirizibwa kuyingira buterevu nga luli bwe gubadde wakati mu byokwerinda bagamba nti banalukalala bandi bakaakati ngaobwanga babwolekeza basipaaka ezitali zimu wabulabwe bagamba nti kumbaga tekubula mu siwuufu wakyaliwo basi ezenja ez'enjawulo ngazo oyingira buyingizi ne bwobera n'emigugu kumi egyoyingira nagyo nga tokebereddwa era paaka ezo kwe kuli ey'okubitaala ewa bakuli eyo ng'abasaabaze bayingira buyingizi boda bavuga ebitereke ne babiyingiza mu basi paaka eyo era manji bagamba nti kino kya bulabe boda boda zino okuyingiza emigugu nga tezimaze kukeberebwa tugenzeko ne mu bitundu ebya paaka eza takisi abobo kye bakola kwe kunaaza abantu nga bayingira mu paaka eno naye ebyokubakebera ku nsonga ya bbomu eyabalusewo olunaku olw'eggulo mu ntambula ebyobyo tebabiriiko wabula polisi naye mweri etandise okulawuna okulaba nga buli wakiri mulyango oguyingira basi paaka oba takisi paaka ngaabakulu banyweza ebyokwerinda okwerinda banalukalala abalabika nga bafuukidde eggwanga lino uganda akayinja mu ngatto ku lwa88 akatonnja z 8 ybujajja lwasa mayinja ze munabuddulukengeshalifuano mu masekati aga kampala nbbdd bddbbomuntu yenna asobola okuwawaabira nannyini kifo ekisanyukirwamu singa afunirayo obuvune nga munamateeka usamasebuufu bwa nyonnyolabwyngambkmn kikakata ku nnanyini kifo ekyo okulaba nti amukuuma ng'ali sf so n'abantu ba bayingiddemu kifo kyonna ekisanyukirwamu obate balina eddembe okuba nti babeeramu kifo ekyo nebavaawo nga balamu ebbanga lyomala nga ggewa bakkiriza nanyini kifo era ebalayabirite yo mu mateeka n'olwekyo omuntu afune obuzibu mu kifo kyonna kyonna asobola okuwabira nanyini kifo naaliyirirwa olwobulagajjavu obwakolebwa obutakebera bantu bayingira bayingidde batya nebifanirakoebityo akakiiko akavunaanyizibwa ku by'okulonda aka electro commissioni kamalirizza omulimu ogw'okuzza obuggya enkalala z'abalonzi ku lukalala olutongolo olwa national votars register naddala mu bifo ewagenda okuddamu okubeera okulonda akakiiko kagamba nti eteekateeka eno yatandikibwako lwa kutaano lwa ssabbiiti ewedde ng'ekigendererwa kibadde kya kuwandiisa bannayuganda abataafuna mukisa kwewandiisa mu kulonda okwayita n'abo abaali tebanna bakuweza myaka 18 mu kiseera okulonda okwo okwabeererawo pawulo obukenya ayogerera akakiiko ak'ebyokulonda agamba nti batambudde mu bifo eby'enjawulo okusobozesa abataalonda nabo okujjumbira okulonda mu kulonda okujja okuddibwamu kitusobozeseza okufuna abo abazizizao emyaka 18 nogenda wagulu tusobodde n'okufuna abo abalonzi abewandisa edda naye ngabagala okukyusa ebifo bebalonderamu era ngatubaetukolaukusaba kwabe aui eoulnduaookuuza ebifo byenjawulo o oluvanyuma lwolunaku lwaleero tujja kubanga tubola fuonzi obaayagala okukyusa

ababaka bano okuli akiikirira kitundu ekya nnaka wa easit ronald balimu ezo nsubuga naejjowero ssennyonnyi wa nnaka wa westi boogedde ku nteekateeka ey'okugaba omusaayi mu bitundu bye bakiikirira ng'etandise encya ya leero era ne bakunga abantu okujumbira okugaba omusaayi munnanuporonodi balimu enzo nsubugaakiikirira nnaka wa easiter asabye abantu baakulembera omusaayi bagugabe nga naye omubaka agenda kukola omulimu gwe okulaba nga bamalawo ebbula ly'omusaayi mu malwaliro kusaayi kyekyo kyokka ekyalemu omuntu okukola n'olw'ensonga eyo tulina okulaba nti tukozesa omukisa okukuuma abantu nga balamu nga tuyita mu ddoboozi lya ssaabasajja kabaka nga tufaayo okuwaayo omusaayi awo nookubiriza abantu bange abantu ba ssaabasajja kabaka okuvaayo onaku olwaleero okujja okugaba omusaayi mu bungi ye munna nuupu jjowerosa ennyonyi nga ye mubaka wa nnaka wa iasiti mu ssetteesezo wa uganda yeeyanzizza ssaabasajja kabaka okuleeta enteekateeka eno n'agamba nti abavubuka ab'omulembe omutebi bajja kujjumbira nnyo okugaba omusaayi olnaku lwaleero obwakabaka bwa buganda era nga webuze bukola mubitundu ebyenjawulo buli munaka awa westi ensonga yokugaba omusayi kubanga namunsaze nga akyogera nunye tibuli omuwe alina okubeerera munne nti ensonga yokugaba omusayi gugaba leero tomanya nti encya gwoyinza ogwetaaka enteekateeka ey'okugaba omusaayi olwaliro eri mu magomboolaokuli mu myuka nakawa saabaddukira mbuya n'ebitundu ebirala era ng'abantu bagenze bajjumbira enteekateeka eno saabasajja kabaka yasiima n'ateekawo entegeka eno mu kulwanyisa ebbula ly'omusaayi mu uganda era mu nkola ey'okuvuganya mu masaza ga buganda ekumi n'munana abanaakulembera bajja kuweebwa ebirabo mu nteekateeka eno ey'okugaba omusaayi entegeka eno yomeddwamu omutwekitongole kyakabaka nga kikolaganira wamu ne raadiyo yakabaka kyabbasa mu gigumiza jo gy'owuliriza kati bbs terefyina uganda red cross uganda Blood transvision services okulabanga omusaayi guno gukuŋŋaanyizibwa pulezidenti yoweri kaguta museveni tibuhabulw ayingidde mu nsonga z'enkayana z'ettaka ery'essomero ly'ennabisunsa ku ttundutundu eribadde ligenda okuweebwa mu siga nsimbi alikulaakulanya awatali kwebuuza ku bannannyini ttaka lino pulezidenti yoweri museveni alagidde minisitule 'eby'ettaka ekulemberwa nalule judith n'abakooba eyimiriza abantu bonna abaagala okugaba ettaka lino eriri ekyambogo nga bwe kyababadde kisaliddwawo akakiiko akavunaanyizibwa ku by'ettaka aka uganda land kamishoni jamiru sewanyanampagi nnyini ntebe wolukiiko lwa boaodi y'essomero erye nnabisunsa yawandiikidde akakiiko k'eby'ettaka okwongera okuttaanya ku bwannannyini buno wabula kyabbase ekitegeddeko nti ensonga zino era tezaakomekerezeddwa bulungi kino nno kyawalirizza minisitule y'eby'ettaka okuyingira mu nsonga zino era sabbiiti ewedde minisita judith nnalule n'abakowo baaliko ekibinja ky'abakugu kye yasindisa okwongera okwerula ensala ez'ettaka lino okumanya ekituufu ku nsonga eno kirakine batekola nabo olwaleero tugenda ku kwongera okwerula ekenda ate nga ettaka lyabo babeerera ddala nabyo nga bwe baali kuna nolweko bagala batye jagala bakimanyi kyensonga yaabe teteketeko era ne purezidenti yanaja okume ekinaswa nti tewali atwala taka lya lnabikusa n'okulaba nga buli mu kimu kukolebwa mu butuuku bwakyo saabasajja kabaka maaso moogi ebigambo bye bya nkizo gye tuli newankobadde nga tulina bye tusobodde okukola n'okutuukako naye olugendo lukyali luwanvu era tetusuubira bavubuka baffe okukoowa wadde okuwummula nga tetunnatuuka gye tugenda wabula mu kiseera kino twetaaga okwetegekera ekitundu ekiddako ekitundu ekiddako kyetaaga amaanyi okwewaayo n'okwogera neddoboozi erimu ku nsonga ezikwata ku byaffe awatali kutya wadde okwekutulamu buli muvubuka mu buganda tumukubiriza okwewaayo n'okwongera amaanyi mu kusoma kibasobozese okuvuganyoobulungi nga munoonye emirimuekiraabu y'omupiira eya spo clab village ogosaalonga egukyangira mu liyigi yababinywere eya uganda puremie leage ekakasizza nti emipiira gyayo egya sizoni e 2 21 2 2 egenda kugikyaliza mu kisaawo ekya fufa technikal cente enjeru fufa nga be bannanyini kisaawe kino baatuuse ku ku kkaanya nevira gyogosa alonga oku nsonga ezaabadde ziremesezza kira abw eno okwetabamuliigeeno ez'ekuusa ku bukulembeze wamu n'endala mu kusooka nga sizoni eno tennatandika vira yali eraze nti yakkozesa ekisaawe kino kyokka oluvannyuma naye bisazaamu okugenda mu kyekavumbo olw'obutakkaanya ne fufa kyokka okusinziira kwa myuka akulira eby'emirimu mu vira gye oga blend annambalirwa kawuma enjuyi zo mbiriri zakkaanyiza okukozesa ekisaawe kino nga bwe balinda okuddamu okukozesa namboole mu katundu kuno kwekwaffe nennono ezaffe eza awano omutaka nnasserenga muzzukulu w'omutaka wa lusimbi y'eddiraffumbe nga nnasserenga mu nnono yaakuuma oluguudo oluva ku lubir0 okulaga ewannabikande omulimu ogwaba nga ogwensikirano mu b'effumbe omumbo wannasserenga emirimu gy'emitongole eri obwakabaka yadde nga yagikoleranga ku lubiri naye obutaka bwe obutongole buli ku mutala kaddedde mu ssaza kya ddondo nga tugenda mugebweru so jukire bino nga bikutuusibwako yugachi potre bridal abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi <aferenu> olwaleero ennaku z'omwezi ziri a2 k6ga omwezi ogw'ekkumi ogwamukulukusa bitungotungo omwaka ogw'221 bwe lwali bwe luti mu 18:85 gyemyaka 136a egyakayita omuminsan bishope wannington yasaba omusosolo oti father simeon lawudero mapeera amusabire ssekabaka mwangaaleme okumutuusaako obulabe mu biseera bino ebyali eby'okwekengera ennyo abazungu omulabirizi gye mus aningitoni okusaba obuyambi bw'omusosolooti lawudero mapeera ng'ali mu busibe mu bitundu eby'ebusoga gye baamukwatiranga jja mu kitundu ekyali kifugibwa omu ku baamib'ebusoga omutakaluba faather simeon lawudero mapeera yayogera ne kabaka mwanga eyakkiriza nti bishopu arningtoni tagenda kumutuusaako bulabe bwonna wabula nti kye yalina okukola kwekuddayo gye yali avudde kyokka ne wabaawoawo obutawuliziganya bulungi gye byaggweranga aningitoni bamuttidde mu bitundu by'e busoga mu nsi eya sudaani embeera eyongedde okuba ey'obunkenke abantu bakyagenda mu maaso n'okwekalakaasa nga bawakanya eky'amagye okuwamba obuyinza ne gabwezza mu nsi eyo olunaku lw'eggulo amage ga sudaani gaawambye obuyinza ne gasatuula gavumenti ey'ekintabuli ebaddeegira nga ekulembera ensi eyo okuva pulezidenti bashiru yayaggibwa mu buyinza mu 219 kikakasiddwa mu butongole nti abantu musanvu bye baakafiira mu kwekalakaasa kuno okwaba luseewo lunaku lw'eggulo nga n'abasukka mu 140 bo bawo simattuse n'ebisago eby'amaanyi naye ng'amaje gennyini ge gaabakubyemu amasasi nga gabalanga okwekalakaasa wabula bannansi ba sudaani ekiro kyonna ekikeseza olwaleero bakimaze ku nguudo n'addala ez'ekibuga ekikulu karutuumu nga bongera okwekalakasa nga bagamba nti amage gasaanidde gaddeyo mu nkambi era obuyinza aga bukwate bukolokkolo nga buzzeeyo mu mikono egy'abantu ba bulijjondejj yunivasit abasomesa omuyizi n'avuganya bulungi ku katale k'emiimundejjunivsiameprinchtprcn mu mawulire ag'ebya ssaayansi abakugu bakawaŋŋamudde bagambye nti bakizudde nti enkaaba y'omwana ey'akazaalibwa esobola okulaga obanga omwana oyo mu bukulu anaaba mu yimbi oba n'edda tikubanga talanta ey'okuyimba byaddala omwana ava nayo mu lubuto abayivu mu buto abaakolanga envuumuulo nga ze bakasusa amayinja okukuba ebinyonyi okunoonyereza okwa luno bakukoledde ku university of amsterdam mu netherlands ne balondoola abaana abawere mu nsi eziwerako omuli ne bufaransa ne bugirimaani Bakali magezi bagamba nti abaana abawere nga bakazaalibwa tebafa gakaaba wabula embaluka y'omukabi endeeguula y'oluba n'envuga y'eddoboozi eri kaaba byonna biraga enkaaba nabo muyimbi n'oyo mu bukulu ate bya kuyimba ng'abanaaba abayimbi bassi n'ebisoko mu kukuba omulanga nga bawere atambuliddeko okunoonyereza kwa luno purofessa enkoni honingi era agambye nti kaakano kikakafu nti emyezi esatu egikulembera omwana okuzaalibwa omwana ali mu lubuto aba awulira amaloboozi agali mu nsi gy'ayolekedde okugya bannaffe amawulire ag'essaawa eno ka ngamalirize mu bufunze gavumenti ya yuganda erabudde bannayuganda abali mu nsi eya ssudaani amage gye gaawambye obuyinza obuteeyingiza mu nsonga z'obukulembeze bw'ensi eyo obwawambiddwa abaserikale era kaleme kubatanda kwenyigira mu kwekalakaasa okugenda mu maaso nga bannansi wa ssudaani bawakanya ekyamage okwezza obuyinza omuliro ogutannategerekka kwe guvudde gusaanyizzaawo enju z'abantu eziwerako erubo wa mumakindi ese abagabo mu kiro ekikeesezza onaku olwaleero eby'okwerinda byongedde okunywezebwa mu paaka za bbaasi ez'enjawulo mu kampala nga kivudde ku bunkenke obw'ekiteberezebwa okubeera bomu ekyabalukidde mu baasi a swifiti mu bitundu eby'empigi bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja